إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا ايها الذين امنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس تقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الْحَدِيثِ هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما تندى مرونجي ما الله تمسابا أسوك ساسرا نمي رأيكم محمد صلى الله عليه وسلم نعم tukyagenda umaaso nomusomo gwaffe nga gutambulira ku salatu nawafil oba ku swala eza sunna omulundi ogwaggwa twalabako ku salatu laile essala yekiro netubeera nga twalaba obulungi owsala yekiro era nga eswale eno tukyagendera ddala mumaaso nayo naye waliwo obwetaavu eri ekibuzo ekitera okubeera nga kibuzibwa nga kikigamba nti eswale eneeyoekiro nga bwetwajiraba mubufunze eswale eyo esalibwa mukyama oba mulwatu wano nno wenasikilizi dwa nomsomo nekhitabo sheikh muhammad muhamad al albani rahimahu llahu taala chewandika nga chimanyikidwa nga sifati salati anabiyi salllahu alihi wasallam min atakbir ila taslim ka anaka taraha ekivunulwa nti engeri omubaka salaallahu alaihi wasallam gyeyasalangamu esswalaye okuviira ddala ku takbir oba okuva ku takbir okutusiza ddala ku salaamu kaanaka taraha ngaolinga agirabako esswale eyo namu muno nno mwenayagadde butereevu okujja obujulizi obuteekawo embeera yokuba nti eswale eno tugisaara mukyama oba mulwatu sheekhe bwe yali awandiika mukitabo ekyo yaleeta omutwe weyatuuma al jahir okwatula oba okusoma mu lwatu wal israr nokusoma mukyama fiiraa oba filqira'a fi salati lil mukusoma mu ssolayekiro shekh bweyalyeta omutwe ogw oluvanyuma nagamba nti wa ama fisalaati lile nti wabula mu soleeyoekiro fakana taratan yasr ebiseera ebimu yalinga asoma mukyama wataratan yajhar ate ebiseera ebirala yali nga asoma mulwatu omubaka salllah alihi wasalam era nga haditsa eyo eri mukitabo ekya imamu muslim ekimanyikidwa nga asahih nemukitabo kya imamu bukhal ekimanyikidwa nga afal libad nga bwetukimanyi nti nimamu bukhal mubitabo byahadithi teyawandika sahihi yoka wabula ayina nebitabo birala bingi era ekimukubyo kyekyo ekya afal ibad shekho agenda mumaaso nagamba nti wakana ia oyalinga nti era weyalinga alayhi omubaka wa huwa wahuwa fibait ngali waka yasmiu qiraatihi yawulizanga okusoma kwe man fi lhujira boyo eyabeeranga mukisenge amakulu yenna eyabeeranga mukisenge yali nga asobola bulungi nnyo okuwulira okusoma kwomubaka sallaalii wasalam nga asaala esswala ya layiri ekyo nekiba nga kitegeeza nti omubaka salllahalaihi wasalam obeera eyo yalinga asoma omulwato era nga hadithi eyogera kunsonga eyo eri mukitabo kya imamu abu dawud nimukitabo kya imamu atirimiz shekha agenda mumaaso naleta hadithi endala nga agamba nti wakana rubama rafaa swautaha nti era ollumu yasitulanga edoboozi lye aktharu min halik okusinga kawo hatta yasmauhu mankana al arishehi nti yasitulanga edoboozi lyokusinga kawo okutusa lweyawulizanga oyo yenna eyaberanga ala arishehi ayi khaliji lhujra wano shekhi yanye nagamba nti wano yali ategeza oyo eyaberanga ebweruwa ekisengehadeyogera kunsonga eyo eri mukitabo cya imamu anasai ne mukitabo cya imamu atirimihi nmbaihaki wamnembitabo bya hadith ebirala agamba nti wabialik nekunsonga eyo yenyini marabbakar waumar ralah anhuma Ti gidan baka Sallallahu alaihi wasallam gara gida abubakar ne umar allah basime ba wani bidini wa zalika hina ma mu da yake cikari ba mucisai lairat baka ya furu nagenda na huwa bi abubakar radiyallahu anhu, yusalli yi tsalli ba ya abubakar allah musime ga sala Yakhfidh min sautihi ga ko dagoziri wa mara bi umar ibn khattab radiyallahu anhu wa mara naita umar ibn khattab allah musime, wa huwa yusalli ga na ya sala rafi nga falamma ji ta ma'a'inda na biyu sallallahu alaihi wasallam kuma mara ukunya lura mu baka sallallahu alaihi wasallam kal baka sallallahu alaihi wasallam na ba gaba ya abubakar wajigwe abubakar baral tubika wa an ta tussali na kusurko gosala ta haifemin sautik ngo za'a dago ziriyo qal wano abubakari amuddamu nagamba nti kad asmatu mannajaitu nti nabadde mpuliza bulungi nnyo oyo gwe nabadde enjogerezaganya naye ya rasulllah owangi gumbaka wa allah wano yali ategeza nti yali awuliza allah kubanga gweeyali ayogerezaganya naye muswale eyo waqala liumar bwe yamala nagamba umar tumoral tu bika wa an ta na kusa zai gosala rafi an sautic gosotuk da dabo fakal wano umar al'adamuna mu gaba ya rasulallah, wallah a wani gumba kawa auk na gane da wa atura da shaitani na kuba nm bwatyo omar bweyaddamu mubaka sa lalaii wasalam tiekyamuletera okusoma nga asitudde eddoboozi kwalikubeera nti agendeera kuza okusaba ebase npozi nokubeera nti agoba shaitan fakaala nabiyi sal la alaihi wasalam nabbi nbeera nga abagamba agamba ya abubakar owange gwe abubakar irfau min sautika shaian situlamuko oba yongezamuko muko, muko doboozi lyo katono wakala umar weyamala nagamba umar nagamba nti ekhfi min sautika sheian nti kendezako kudoboozi lyo katono khaditha eyogera kunsonga eyo yari mushtaɓuce imam abu dawud ne imam al-hakin haditha yă ji sa haɗa mushtaɓuce al-mustahdraq. ƙanayya kowal ilayyari yi goma ba ka sallallahu alaihi wasallama ga gaba di aljahiru bil kur'an wa kodasa kura'an ba wa ma murwatu ba mu kusa kaljahir bsadaka kubeeranga okuwolesa sadaka oba okuwaayo sadaka mulwatu nam nagamba nti walmusiru bil quran ate okusoma quran mukyama kalmusiru bisadaka kiringa okuwaayo naye nga okuwayo okuwaddeyo mukyama wano nno hadithi eno eri mukitabo kya imamu abu dawud era nga ne imamu al hakimu mukitabo kya al mustadrak yalaga nti hadithe eyo ntuufu nengo mbaka sal allahu alihi wasallam wano ogamba nti okuwayo oba okusoma quran mulwatu kiringa okuwaayo sadaka mulwatu ngaojoleseza yali tategeza nti kibi okusoma quran mu lwatu wabula ekyagenderera mukyo kyali nti omuntu asoma quran mu lwatu nga kyagenderera kabanda be afanagana nomuntu awayo sadaka ye mu lwatu nga kyagenderera kabandabe wabula olia asoma quran mu lwatu ngekigendererwa kisi ky ekyo era yomu nasoma quran mulwatu a yomu nawaddeyo sadaka mulwatu nenge ekigenderwa kubeera nti asimibwa allah eyo nno yenugamya ya hadithi eyo entuufu wabaraka llahu fikum shekh muhamad nasrudin al albani bwe yamala okutunyonyola hadithi eyo nebeera nga etulaga nti yali atulaga nti omuntu waddemba okubeera nga asoma quran muswaleeyo ekiro kikirizibwa okubeera nti agisoma mukyama oba mulwato nam oluvanyuma lwekyo she muhammad ys nasr din al al bani yazzaako omutwe ogwali gugamba nti makaana yakrauhu salla allah alaihi wasalam fi salawat ebyo omubaka salla allahu alaihi wasallam byeyasomanga mu sola wano no omutwe guno gwali gulaga essura oba aya ezo omubaka salla allah alaihi wasallam ze yasomanga mu sola

ensonga eyo yayawukanamu biikhtilaafi asalawati alhams wa gairaha nti ensonga eno yayawukanamu okusinziira kukwawukana kwessala ettaano nezo ezitali ezessala ettaano nagamba nti wahaaka tafsilan kukunookunyonyola nokutematema thalik ensonga eyo mubtadiiina nga tugenda kutandikira salat lula min alhamsi nesala esoka mu sala etaano wano weyaletera omutwe ogugamba nti salat alfajir she atandise nesala eyokumacya nabeera nga atandika nokunyonyola nga agamba nti kana sala allahu alihi wasalam yalinga omubaka sala allahu alaihi wasalam yakrau fiha bituwali almufassal yali nga somera mu yo essula ezempanvu eziyitibwa al mufassal kati sheekh mahammad nasr ddin al albani bwe yali anyonyola yalaga nti essula zino empanvu eziyitibwa mufassal zesula omusanvu okutandikira ku surat kaaf nomukaaga ogujidirira Agama'n fakana a gumba baka sallallahu alaihi wasallam da bimu ya nga ga sama alwakiyar surat alwakiyar ga tsoron ya ta muka ga makro'ad na aya ce dan muka ga wane bin sura firatattain na Ne ya da ngebyo byeyasomanga muraka ebiri eza solati alfajir oba solati subuhi era nga hadith eraga ensonga eyo eri mukitabu kya imamu ahmad ne ibuni huzaima nga ne imamu al hakim hadith eyo yagisahaha agenda mumaaso nagamba nti wakaraa min surati tur ollala yasomanga surat thur sula yat5no mu2iri era nga erinayanawedfhwida nti era weyasomera surattur yali mu hijat lwida oba hijja eyo gyeyasembayombakaw okukola hadit eyogera ekyo eri mutafakun alih era erimubukhal ne muslimu

hadith eyogera kunsonga eyo eri mukitabo kya imam muslim nemukitabo kya imam atirimiagenda mumaaso natulaanamba niaanayana erayalinga ebiseera bimuyaramufasar nga asoma ezisula enyimpi ana eri mukitabo kya imamu abu dawud na mukitabo kya imamu muslim ekimanyikidwa obulungi nga asahih agenda mumaaso natulaga nti wakara amara nti omulundi ogumu yasoma ith zulzlat esula yemanyikidwa nga ith zlzlat sula ya kyenda mumwenda era nga erina aya munana nga yakisoma fi rakaataini kultahimkul taihima amakulu nti yasoma iha zulzilat muraka ebbiri ekigambo kino kitegeeza nti mumaka saal wsalam yasaala muraka esooka mu soleya fajir nasoma alfatha bwe yamala nazako esule ngamba ia zlzilat alardu zilzalaha era bweyamala nabeera nti nemulak eyokubiri yakola ekyo kyenyini oluvanyuma lwalfatha era nasoma ia zulzilat lardu esula eyo eyekyendamu omwenda mu quran gamba nti hatta kaala rawi okutuusa omwogezi weyagambira nti faladri nalisimanyi anasiraula ويا لييرا بيدوم باكو الله صلى الله عليه وسلم امكرع ذلك عمدا او با ايتو يا كيسو با يا صموا واتيو ان غاغينديردي حديث يوكيرا كونسومغييو اري موكتابو تشا امام ابو داود ن موكتابو تشا امام البيهقي امام البيهقي ا ن وانو شيخ ياغينا ما سنن ينورنا غاما تو انه عليه السلام فعل ذلك عمدا srnti ekyo ekyolefu oba ekyakakasibwa kiraga nti omubakara sl wsam faalaalika amdan ekyo yakikola ngaagenderedde littashirici olwokwagala okuteekawo etteeka eliraga nti omuntu akkirizibwa okusoma essula yonna gyasomye mulaka esooka era ne mulaka eyokubiri n'abeera ngaagisoma katugeze osadde mulaka esooka nobeera nga osoma alfatha oluvanyuma bwosoma esula nobeera nga osoma kulhuwl ah era ne mulaka eyokubiri nobeera nga okola kyekimu nosoma alfatha ne kulhuwalah ahd ekyo nno kiba kikirizibwa wabaraka llahu fikum khaagenda maaso nalaga nti wakaraa marat fisafar nti era yasoma oobaomulundi omulala ngaali mulugendo gusala eyasubuhi nasoma qul audhu birabi lfala esula eyo eyekikumi kumi nesatu erinaya tano waqul audu birabi nas nesula ul audu birabi nas esula esembayo muquran yakikumi kumi naya aya yahograunsonga eyo eri mukitabo kya imamu abu daud ne mukitabo kya imamu ibunu huzaimanm agenda mmaaso um, na, natunyumiza natugamba sheikh nti waqala wakala lukbat bunu amir rain nti ompaka yagamba sahaa aitiwa ukba ibun amir allahmsime yamugamba nti ikra fi salatik almuadhatein netusoba mu swalayo esula ezebiri ezirimu isticadha ezirimu okwekingiriza allah obubwebitonde ebyenjawulo eraalaga nti fama tauudhu mutaawidha bimithiliha nti tayinza tayinza kubeera nga yekingiriza oyo yenna eyekingiriza bimithiliha nekiringa esuura zino nga wano mubaka sallahalii wasallam okwogera haditha eno obujulizi buli mukitabo kya imaamu abu dawud ne imamu ahmad musanadmukitabo kye ekimanyikidwa nga al musnadimamu ahmad yalaga nti hadithi eyo ntufu nga wano mubaka sallaal wasalama yali ategeza nti twal sulayona tewali dduwa yona kankozda tewali dduwa yonna nga etandikane audhu billahi omuddu jeasobola kukozesa nga nungi obanga nzito okwenkana esula zino ezirimu isticadha nga zinazo kul audhu birabi lfalak ne kul audhu birabi nas agenda amaaso natunyonyola ngamba nti wakana ayana era yalinga ebiseera bimu yakrau biakthar min halik nga asoma okusinga kawo amakulu nga wanvuyamu kokusinga kawo fakana yakrau sitina aya fa akthar nti yalinga asoma ya nkaga obaokusinga kawe hadithi eyogera kunsonga eno eri mutafaun aleihi eri musahihi yabukhari nemusaxihi yamuslim kala bad riwati omu kubogeziba haditha eno yagamba la adri simanyi fi ida rakaatain au fi kuli taihima nti simanyi oba aya zinenkaga yazisoma nga muraka emu oba yazisomeranga mulaakabiri omugatte nagenda mumaaso nagamba nti naym nti era yalinga asomammurmkumsrnya 6a mu quran hadise eyogera ku nsonga eyo eri mukitabo kya imamu anasai nekya imamu ahmad ne imamu al bazaar nagenda mu maaso nbeera nga atulaga nti wa ahyanan era ebiseera ebimu bisurati yasin yasomanga surat yasin esula eyas6quran erangerina ya 83 adit eyogeraku nsonga eyo erimukitabo kya imam ahmad ekimanyikidwa nga musnadmn bimakatfastafta surat lmuminin nti omulundi omulala yasaaza esola ya subuhi emakka naggulawo okusoma kwe nesurati muminin23muquran 118 hatta jaa dhikira muusa wa haruna m pakwogera kumusa ne haruna au ikra isa oba weyatuka okubera nti ayogera Isa hadithi yogera kuagansna epiaek ageamaso nagamba nti shaka bad riwati nti batamwatamwa abamuubogezi hadithi eno na agamba husalati salat amakulu batamwatamwa nti ayinza okuba nga okusoma kwe kwe yasoma yasoma natuka bwoba osome surati al muminin yasoma natuka kukwogera ku musa ne harun oba nga yasoma natuka kukwogera ku isa kati wobanga osoma surati al muminin bwotuka wayogerera ku musa ne harun oba weyogerera ku isa awo ng omanya nti awubaka s wsaam weyakoma agenda amaaso nagamba nti hadatihu sala nakwatibwa oba okusikondoka nekumukwata oba kuite okukolola obasenyiga nekumukwata farakaa nakutama kumavivi haditi eyogererakunsonga eyo eri mukitabo kya imamu muslim nemukitabo magenda mumaaso natulaga nti wakana ayana yalinga ebiseera ebimu yaumuhum fiha biswafati nga abakulembera nsoma suraaswfafquran erina aya ik82 era nga hadisa eyogera kunsonga eno eri mukitabo kya imamu ahmad mam abu yala bwonna ebitabo byabwe bimanyikidwa nga musnad agenda mumaaso nagamba nti wakana usaliha yauma aljumua bealifmtanzilsagida agamba nti era agendayalinga abasaaza kusala obaku lunaku olwejjuma nbeera nga asoma esula eyo etandika aliflami mtanzila sagida yemu kusuula zetusoma nga tetunabakwebaka suula yasau mu2iri mu quran era nga erina aya makmisa agamba nti fi rakati l ula yagisoma muraka esooka wafithania ate muraka eyokubiri bihalata ala l insan naboera nga asoma esula eyo hal ata halalin insan su da ya ci muka ga muka idan gidi na aya a satmai na hadith ya ku gida ko sungiyo mu dimoci ta imam buhal da imam muslim na gamatuwa kana ya tulu firaka a tilo'ula yalinga ga awon ya mura soka wa ya surfi thaniya a tinabidan ga ubanga ayimpaya mulaka eyokubiri haditha eyo eri mukitabo kya imamu bukhar ne musilimu era ngeno yesunna entufu okuba nti bwoba owanvuyiza mulaka esooka ate mulaka eyokubiri towanvuya nyo owanvuya nga bwowawanvuyiza mulaka eskj awono oluvanyuma lwebyo sheekhe yazako omutwe okugamba nti alkiraatu fi sunnati alfajir okusoma kwe nga bwekwaberanga oba okusoma okusoma kwe mu sunna ya fajir ebagite kabuliya ya fajir awo no etuja okutandikira insha allah tulabe ate mufa mu kabuliya eyo mbaka s wasalama yasalanga atya yasomanga atya muswale eyo wabaraka llahu fikum wajazakum llah khair saayagadde kubeeranga ntukako eyo kubanga ensonga eyandese yabadde yaslat li naye nezookulabanga nabino bikulu nyo okubeera nga tubimanya oba oli awo esula ezompozi zetulabye omubka salwsam zeyasoma nga ku salaya fajir tekitegeeza nti teka okubeera nga tuzisoma ate tekitegeeza nti atazisomye eswalaye tebantuufu wabula yenna azisoma bwatyo nga omubaka m bwe yazisoma nga eswalaye zebanzito nnyo songa noli asomye esuula endala ezitali zino naye eswalaye ebantuufukaddekko jakusaba kuma wano tujja kubeera nga yi allah, allah wana matuwarsu ya kadde to nga ga wano to tulabe, wange da yi a kawo insha'allah subhanakallahun mawa behamdi lashe ya Allah alla ila haɗi la'anta astagfir assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh